Weba linyo kwa chie kumide kumukutu The Buzz UG era okula chama nyidala okubango chali kumukutu. Nafo yetulio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo mu entertainment, current events ne sports. Wabula gano maulide malonji na dala kukampu ya National Unity Platform na bantu abe Kawempe North. Segrinya Muhammad ombaka omulonde owe Kawempe North ichirio kati bamu wade bail. Segrinya Muhammad bamu wade bail. Era olunaku olwalero alabiseko mukoti na ye alabikide kumukutu ogwa Zoom. Era baso bodo kubanga bamu wa bail kukakadekamu aka Uganda akobuliwo. Bamu wade bail ya kakadekamu aka Uganda ezobuliwo Segrinya Muhammad. Na kubiri emabega mama wa Segrinya Muhammad yalabika ko wali ku parliament ngakaba amaziga agali agamanyi ngageza ko kulaba nti speaker wa parliament Jacob Olanya amuyamba mutabaniwe asobola kubanga afuna obujanja bingaba muchimanyi nti Segrinya Muhammad embera jali mufena tuchimanyi nti abadde mu mbera nzibu omusajja mulwadde naye ate babadde tebamu access ya kulaba nti afuna obujanjabi koti yakalagira efunda nga 3 oba emirundi nga 3 ngeragira abakulu abatu ala makomera balabe nti Segrinya Muhammad afuna obujanjabi naye kibadde tekikolebwa wabula kyadaki Segrinya Muhammad baso bodo kubanga bamuwa bail kitegeza nti agenda kuba afuna obujanjabi obwenjawulo kijamu yambako asobola kulaba nti adengulu atambuze emirimu je kuba Segrinya Muhammad abadde tachaina na subi nga gamati banaye obulamu bugenda nga bantu bewunya bebuza ekigenda maso naye amawulire gaba malungi ku bantu be Kawempe Segrinya Muhammad bakulembera kiba kiraga nti agenda kuba afuna obujanjabi obwenjawulo asobola kubanga awona ademu atambuze emirimu je ng'omubaka wa parliament. Segrinya Muhammad y'omu ku babaka ba parliament betulinamu esuubi omusajja ono mu kaseera katono abadde akoze ebintu bingi ebyenjawulo nga tasosola ye wali okulaba nti omunnayuganda ye yagalira mu nsi ye yetaagala kulaba munnayuganda ng'abonabona ye Segrinya Muhammad era abadde akoze charities ezenjawulo aguze zampioles akoze ebintu bingi mu kaseera akatono kabadde amazeeyo mu parliament. So kino kiba kirungi ndoza ne family ya Segrinya at least baina akamwenyu kumatama kuba kati omuntu wawe agenda kusobola kubanga afuna obujanjabi tulabe tumusabire tumanye nti aona atandika kutambuza emirimu je ng'omubaka wa parliament. Checho ekiriyo kati naye nga temuva ku The Buzz UG tugenda kuba tubawa updates zonna zonna ku Segrinya Muhammad omubaka omulonde owe Kawempe North n'ekyo kiba kirungi okulaba nti omusajja asobodde kubanga afuna bail. Bonachi babadde basaba okulaba nti afuna bail asobola kubanga afuna obujanjabi kuba Segrinya Muhammad omusajja ono abadde yeetaaga obujanjabi obwenjawulo naye nga talina ngeri gy'asobola kubanga accessinga ng'ali mu komera. Kati bw'aba afunye bail kitegeeza nti agenda kuba afuna obujanjabi era tumusabire asobola kubanga awona bulungi addemu atambuze emirimu gye. The Buzz UG kwetuli tovaako wetuli okulaba nti kutuusaako buli kimu ekigenda maaso amanya MC Morio. Gwe aina business tuina platform nene bobo ina product yonna ng'oyagala kulanga naffe wetuli okulaba nti promoting a business yo abantu bamanya product gy'otunda ku kasente akasamusamu kuba ku namba y'essimu 0708 214875 tumanye nti buli kimu kitambula bulungi ddala.